Basize mutya mujebaleke jalero kambala musene samse chenja ula salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Senso kula. Tunne ni zango yenyeze. Gari senso kula so. So mami se. Wango mani nango zije mutulo. Hata kati onyinyi gonyi gati. Kati onyinyi ko kusinga anze. Abade basemo motoka. Ndi bulunji. Ndi chiwa ka motoka. Njuba gobye yo. Oyina byotatu kirizani waga agenda mu motoka. Asali. Ebyango bimani. Amayaza jya omuzanga azusebona nga susebona omuzachi ngate njuyu yenzi kulete ya mugobye naye nga ina byatya kutukirize banga ina byatatu kiriza sibya sente sibyachi naye ufunanyizwa bwanja wolo naye nga tuvuddeyo kasubayo bote oli bulungi uvayo bote oli bulungi nzende bulungi mbera bulungi by the way nashino nyagala abantu kibagambe nze kuva munda andikwa sali munna maulide. Nenge wagasoma ndikulito jimanyinti njidina. Ndikulito jimanyinti njidina. Ola buli nasoma emili mwe satu. Nasoma civil engineering. Nensoma journalism. Nensoma video editing and production. Stege ate era nja asoma icho chimanyi kati osoma ji nsoma busawo saba katonda kumalire era kusobozesa okumalako n'obusawo njabu malako kuba omuntu n'obongo nina oleme kufanga tobuganyuddwa mu eh yusala gamba allahumma amin anyway bana fena je tuwangalira tusanga challenges ezenjawulo okay nze salina safe by the way nzo kuba sawa teli atakumanya sali teli atakumanya ekyo tukikolanga teli atakumanya teyanjula teli atakumanya nawe kenyinyi nokwe yanjulia nze salina safe ze okumanyi kakati mundane wabwe baha omutima gongo manyi zokusobola okukola by the way abantu bazibula amaaso baloza ndole mukakamu omuntu owegonjwa babulire kitufu ndi mukakamu ndi muntu wewe aicho chebaloza era chendi by the way nawe kaguwe bayo kino omuntu tobakaka kuloza kitaliwo choli tobaguza chingi sali choli tosibanga chintu mu box cho kuzongo choli lomuzi ya kukwata video nga tuli mu byaffe sina buzibu bategere sali omutufu china ko buzibu tulaboba gwo muntu nabera nawe sawage nakugamba nti auli lange chikamu musajja chimutami esawe musali otami abakazi ekitonde basajja musalaji ngolaji gwamanyi kito kiraba obogoka inogambo olukusa yogera buli chingo nako mu second za abiri obogoka inolugambo osegera oyina tima enewe gola yikotagana oyizo kujja ko kamera gola yikotagana tima nani kuna goyizo kujja ko kamera uliriza oyina yogera tibikwatagana kubogoka lugambo ate kati sali bobato ina lugambo yangu la story yetugenda kwa roba na usi rugambo zende munda mauli eri kisoka kwa mwongo na soma ebisigado ni ya imani anange byo mtenje kera patenza aizo kunambira osali wa face wa face erati langa bana bomba na sasa japa tuno muina enkizo je moto singa ko fa ngaba la bomba iliza atera bachi baiza bomba iliza nyo na kino mukitegere ebisere bisinge bigambo byayogera nganze sila abantu bali kuwa ifa yo liku data wabwe ebisele bisinge abantu bali ku wifi oli ku data wabwe abali sali abantu bali ku wifi oli ku data wabwe yayogera kenyine atera yababi kola kanzilike era silika kakati ku data wabwe mukasera kano bade mbanyonyola obuzibuzi jja kumulamwa bade mbanyonyola nambaga mantimbula mbwe seno tuita mukusomoze bokwenja wo era abantu banji si bali bweruboka babali kucheyo naona mu Uganda tuwanga ya 10 mejenja uloba kama baffe mbera ze tuwangaliramu ne familia za femu nyini njituita mukusomoza boku enjawo ne mukubo mwe tutambulira ne banafa bali wabweru wangwa Uganda baita mukusomoza boku enjawo ne wakwanda olusi nti ensonga zaabwe ziwulikika nnyo olwembeera ezimu n'embeera z'emitimbagano oluusi ezibeerawo nti muna ezaabwe zigguka mangu okusinga ezaffe wana batambulira muno nti ensonga lwaki tubeera nga tuwuliza nnyo ensonga zaabwe ezaffe oluusi ne zitawulirwa kakati olumanyi naffe
bambi ali mukusomozebwa kwa manyi no. Yagenda ngomuti na bwana agenda okola. Nga namu abali yowe muliyo. Nakola emyaka gye ne jiggwayo. Ngakola bulungi nnyo emirimu gye. Era mu kugimaliriza contract ne gwako myaka ebiri. Natuuka ekiseera ekyagala okola ki? Okomawo. Naye watuuka okomawo n'asiinya ku bakama be nti banaye njagala kukola ki? Kudda waffe. Kola contract ewedde. Ngera we kino okuba nti weggwa de waka oba osiimye okomewo oba tosiimye ogende. Bakabe bamugamba nedda nnyabo tekijja kukola ki? Kusonga. Era okuva mu mwezi ogwokuna paka okutuusa olunaku olwaleero guno mwezi tuli mu gwa 12 December. Enkola gye bamukozesa yakuba nti bamutwala mbiyumba ebyenjawulo buli mwezi. Ne bafuna akasente akenjawulo. Era nga bamutunda wakati w'obukadde obusatu n'obusatu ekitundu buli mwezi. Ne bamuwaako ssente z'omusala gwakola ki? Kakitegeeza nti bamukolamu bukozi ssente emyezi gino gyonna egikoze ki? Egiyiseewo kakati emyezi giri myezi 8. Naye omuwala ono agamba nkooye njagala kuddayo. Okola teyagamba kubanga yagenda ng'agenze kukola naye awulira akooye kale yali agadde okuwumulamu addekowa. Wabula bakama be bamugamba nti ekyo ky'oyogerako tekijja kusoboka. Actually okuli bamulambo fa balikola ki? Abali guzayo. Naye gwe okufaano nti ogende kakati wafuuka property yaffe twakugula era oli kyamaguzi kyaffe fe abamanyi ekyokukozesa. Kitegeeza nti tolina lukusa yadde olusaba okuddawa ewawo. Mbadde njaga tusooke tuwulire eddoboozi lya mwannyinaffe ono. Then tusooke tukomewo n'enteekateeka Segawa atumenyeremenyeremu ensonga eno ye agitunuulidde atya. Omuwala ono alina kuweebwa magezi ki oba akola atya. Ntina jeno 2019 mwezi ogwokusatu nga 18 ne mmala kale obuzibungi sisobola ku recordinga bingi kuwenza obutali ningamba ofiisi yange teyasobola kunyamba dda nno mabega ddala nga mmanyi nze nakiwa tayimu amanyi bananyamba ofiisi nerasobola kunyamba ningamba sisita wange nagenda ku ofiisi n'abagamba ne bampa ennamba omwami njogera naye naye ye alaga tafaayo nnyo tamanyi buzibu bwe ndimu. Bwe ntayipinga agamba togera nange nnyo ngenda kuyamba. Bwengamba nti agenda kunyamba agamba ngenda kubakubira mbagambe oba kiraba kati we abagamba bwengamba nti agenda bagamba nga ntindamu akabanga agamba njogedde ne bosi wagambye agenda kusasula ssente zo akuwulire ne tiketi ugende. Omusajja owe bampa ennamba y'oku office oba ali eno omusajja kati ate obuzibu bwe yakoze obuzibu n'olaba abakozi abamu nga bakomawo ne babatta oba ne babawo obutwa ye yakubidde babosi bange ng'abannyonnyola n'abayombesa omugozi biki kati nzawo tomanyi oba basobola okumpa obutwa mu mmeeri ntwaki nabaloopye oba okunzita n'enzirayo nga nfudde bano abantu tebaagala baswaza. So kye yalikoze yali badde abaga omukozi mulete ku office tumwagala. Waliwo abagala okugenda naye bo famire ye. Awo tebaali badde na buzibu bwonna era ne bwe bandimbuuziza nti okubye ku office naligambye nedda. Ekisooka bali nyinza okuddayo wakati ndi ku mulimu nkola n'atera okuddayo mbuza wiiki. Nyinza okuddayo essimu ne baginzijjako. For good nga osi alina we neetaasiza dde okwogera ku muntu wange wadde okwogeraku n'abaana bange. Naye nga tewali kikyannyamba kati. Ate nga mukungu lya tiketi ye tamanyi singa omusajja ono yali asobola okumpuliriza n'amanyi obuzibu bwe nnina naye omuntu okuli obuzi nti oyagala kuddayo tamanyi buzibu bwayitamu okusooka. Nze nasooka ne mmala emyezi 6 n'amaka agaasooka. Omukazi nga mugamba ntwale ku ofiisi kuba lwaki bansasula. Ngera omukazi kyekimu kyagamba ngenda kusasula ssente zo bwe tuddayo tansasula myezi 6 nga ndi naye. Bamugamba omukozi oba tomusobola tosobola mumusasula mukomyewo ku ofiisi tukuwa omulala. Mukazi yangu atakukwasi nga ntunda maka amalala eno waliyo amaka agatunda abakozi. Okola mwezi n'ogenda mumaka amalala. Okola omwezi mulaba mumaka n'ogasanga nga gaddugala gaaguba n'ogakolamu n'ogamala. N'ogamala mwezi mulaba n'oddayo ne bakuzaayo n'ogenda malangira gaaguba bikooya tobanga ali mumaka gamu. Ate ng'okoowa nnyo towummula bakuzaawo omwezi guweddeko leero ekiro enkira n'ogenda mumalanga galimu emirimu mingi. Tetuwummula ffe bulaba tetwebakisaawo eno nsenneebaka naye nga ndi stressed okubanga baatuwamba. Nkimanyi baatuwamba kuba kati mmanyi kontrakiti yange yaggwako mu maaci
no guma nokola okuvanze miezi mukaka eje gwako awe natandikira okola omwezi kuba najja 2019 mwezi ogwo kusatu olyo mchala makagi nasokayo namala naye miezi mukaga nenji mala nantunde eno kati bwe yandundayo era nabo mba namala nabo kuba namala nabyo miezi ebiri mugwo mwenda naye nabo bannemedde omusajja yangamba kali newe naba nfudde ajja weereza sente Uganda naye nga sigenda kuddayo kati baatuwamba kyaggwa ate nga tuli baana bangi tuli eno baatuwamba baagala tukole nkozi weba abajjutu kimu okubakolera baatugula 3,500,000 ne tukugenda ne tukola ne bakubako 1,000,000 tezisigadde zaabwe tulinga fe ababakolerera amaka gaabwe naye nga tebatukkiriza teriyo gwe bakkiriza kugenda bakugamba lwasi sente tujja ziweza ne tuddayo naye nga nina abaana ndi muntu mukulu nkoyo okola ne guno okola emyaka 2 mu maka ag'enjawulo buli bamu babeera n'ebizibu byabo bye tulaba bingi tukoowa naffe tetutaga okumulamu ng'abala bwana Sega mwannyoko muwulidde bulungi muwulidde y'embeera gye tuyitamu oba gye bayitamu bagiraffe bali eyo si yekka kubanga notuwulidde yekka naye ate waliwo abalala bayogerera mu kaseera kano olinga ali awo ye ebbanga lye lyonna lyamaze kukyewa mukozesa bukozesa atambula biyumba ebyenjawulo bamukolamu ssente abamu bakyesimira ne babeera okay naye ate waliwo abakikozesebwa mu kunyigirizibwa abantu nga bano nga tetugambye ono yekka n'abalala abanyigirizibwa mu mbeera emuba endala balina kukola ki tubawe magezi ki mu kaseera kano okulaba nti mutuufu nabo beeyagalira mu ssente ze bakoze beeyagalira mu bulamu bwabwe kubanga omuntu yenna tewali yatondebwa kubonaabona newakubadde tukola naye tetulina kubonaabona naye nze omukisa ogumpeereddwa omwami Salina Sif nammwe abalabi ba Uganda Lifestyle mbaagala nnyo mbaagalira ddala kati kaakati nkozese kusirika anti kitannaku nti kati omuntu bw'aba ng'ayagala kudda mu ggwanga erya Uganda naba ng'ateekeddwako kakwakulizo oba bukwakulizo ekyamazima ekyo tekibeera kirungi era nze sikisanyukira naye sometimes kati nga bunnyonnyodde emboozi era nga bwe tugiwuliriza oba obuzibu sometimes kye ndowooza obubeerawo nti abantu bayingira okukola mu kintu nga tamanyi results zinakivaamu nti yes baana bangi nnyo bwe bakozesa by the way gino emirimu olina bamugaa nti ogenda kukola eno neno neno neeri ofune wano ne wano ne wano basigala ku musaala gwabwe ne kati sinenya muntu abeera akola bwatyo obwenza okwesanga baafunamu but the question is nti kati wakkiriza okuva ku contract gye wagenderako n'ogenda ku contract yaabo gye baagala wagenda ku contract nti olina kukola mu kiyumba kitya kimu n'otandika okikola ate ne bakuza mu biyumba ebirala after 2 years kati oli mu complaining ogamba tufu yagala kuyambibwa naye ng'okikoze emyaka 2 nga tocomplaining after those years oshegera n'otandika okomplaininga yes oba weetaaga buyambi era woba weetaaga kuyambibwa but kyetuba tulina okumanya ekintu kino olubereberye lwaki oba tewakitandikirawo kiwanako ekyokubiri woba ogenze n'osoma kyebayita kasijja kikozesa mu luzungu akyogere mu luganda n'osoma ekonome z'amawanga n'obulamu bannansi bwe batambuliramu teri ggwanga litaliimu bantu baavu teri ggwanga litaliimu beetetenkanya oba bafere ino teririiyo kyova olaba nti era ojasanga katugeze mu ggwanga erya Saudi bakugambe nti eno mu ggwanga erya Saudi munnange abantu abakolera obwa poliisi si bannayuganda si ba Bangladesh si beeri wabula ate baaki ba Saudi newankubadde nti ssente bo ze bafuna si za wansi naye akodde ku mirimu gye bakola olabira ddala nti omuntu ali obulungi tayinza kukola ba poliisi newankubadde nti majority abasinga obungi bali mumaje obalaba tiyo bana masajja bali mumaje kitegeera naye eranga
Twali gambi lwaki siba manager. Lwaki siba accountant, lwaki siba lawyer. Kitegeeza n'aba abantu abakyetetenkanya n'abakyeyiya bakyaliyo newankubadde nti bo salale yaabwe togigeregeranya ku bamagye baabano. Kati namwekityo mubaamu omuntu nga naye mutuufu ebibe byakubaza nakubala n'agamba kati bano abaana babeera babalese mu ggwanga erya Saudi, Oman, Dubai ze nkoze ntyo bajjamu akasente. Kitegeeza nti oyo kifu oba oyo gayi bawanga afuna obukadde busatu n'ekitundu mu mwana gwe yagula ku woofiisi n'amala omugula ku woofiisi nga yina mu emitwalo kyenda. Kitegeeza aba afiisi obukadde bubiri mu emitwalo ameka ana oba bubiri n'ekitundu. Kitegeeza bulungi nnyo kati bw'aba ayinayo abaana be nga bataano kitegeeza olowooza aba mu sente mmeka? Bubiri kitundu. Teri sente emala. Yes. Omuntu oyo ne bw'abanga gy'ali mu nsi ye ayina emirimu gy'akola egivaamu ssente okumulabirira n'ebirala. Manya era ayagala yeezi ezimugaggawaza. Ate gwe ogumutakola ki? Tuli Muganda. Lwaki onkyaza nga tusomye engero za Kiganda? Ate gwe ogumutaliira. Kitegeeza ayina otteka wano n'ateka ne wali ne wali n'asobola okufuna. Ekyokubiri, those people kale gwe nti bw'oba n'omwana wo ng'okimanyi nti omwana wange ono ye buli kimu, yampa ekyokulya, yampa ekyokunywa, yambeezaawo. Singa bukya ku makya omwana woyo n'akugamba maama omanyi njagala kwetongola, taata omanyi njagala kwetongola, omuzadde oyo kimuyisa bulungi oba? Abamu kibayisa bulungi, abalala basigalamu olwamu. Yes. Kati abamu nga bwakyogere kibayisa bulungi, abanaga omwana ono kagenze ananzijukira obutaddamu kumpa kimu. Aha. Kati gwe muganda wange gwomanyi kitegeeza okubanga omuntu akufunamu obukadde bubiri mu emitwalo ana buli mwezi. Omanyi kitegeeza? Kiba kinene nnyo. Naye ng'ensobi yajja etya? Wakiriza omuwundi gwo ogwasookera ddala. Osanga abantu be bagabamu ebyo ebiyumba ssali nga bamazeeyo emyaka 4-5 n'omugamba gwe okola ki eyo? N'agamba waaki? Nze nkola eno akasente ke nkola kawerako, ngenda ne nkola wano ne nkola ne wano ne wano ne wano ne nfuna naye nga naye amaze emyaka 4 tamanyi ddi lw'alikomawo. Waliwo embeera gye bagamba nti mutuufu nagezaako okuwalira nakola buli ekisoboka okulaba nti ŋŋaana naye nakakibwa. Bagamba nga kyalimu teyakyeyagalira nga mutuufu embeera gy'alimu yagezaako okuwalira ne bakuba ne bakola atya nakakkana nga kyalina okukola. Anti kati kino era nnyongero okisanyukira abaana bano sometimes baddukira mu offices ez'enjawulo ne balowooza nti ze zigenda obayambatayambibwa. But nze ndowooza abaana abasinga betulese wano ku social media ne tuwogera ensonga zaabwe nti eno neno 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 kampani ezo zizuukuka. Sali singa tujja ne twogera ku nsonga ne tugamba nti omukyala bw'ati ne bw'ati ali mu ggwanga bweti ne bw'eti abona embeera gy'alimu mu butuufu siki si nnungi, twetaagisa tubeeko kye tukola ki kye tukolawo. Kati abamu balowooza nti bannange banaateeka ku social media bakama bange ne bamanya bijja bba bibi. Eri ye watali mateeka gakola, ye watali mateeka gafuga. Even these companies ne wabanga obadde omusindikira messages nezisuka ku simu ye, message nezisuka ku simu ye ng'azibuuka. Bw'anaalaba this story nga twogera nti gundi ne gundi ali eno babonaabona ojja kumulengera ng'anoonya ennamba yaliwa yansindikirako message, bagambye yansindikirako message agifune amu inboxing amugambe gwe nnyabo kati gwalabye nti ekyogenda ku social media kyekisinga kale kati lwaba social media enaakuyamba. Fine, singa si social media wali badde omutuukirira mu kabokisi n'omubuuza ate nawe kukubiriza bwakutuukirira mu kabokisi ng'akugamba ebyo byakugamba nabe era ng'obiweereza ng'ogamba wuuya ntiisatiisa nkangakanga ngera naffe tukola ki? Tutimpula paka bwobana tuyita ku mmeeza na batugamba nti mwami Segawa, mwami gundi ne mwami gundi ekyamazima omwana tugenda mukolako okutereeza erinnya lyaffe twagala mujje mutuwerekere ku kisaawe nga tumukimu mukomya mumanye nti nno abatetabonaabona because these companies bakuba amasimu
nakuwe simu na gama mami seka watu wabiza, mami seka wakoze wati, wakoze wati, rachi mkola we mtu. No mugamba. Hey, kati, abamu walwe ni angamba. Rachi, bobo kola maulide, butoso kakunevu zako. No ngamba, ne mugamba, wenda kubile simu, ne mugamba anze seka, wangamba chimu, ongamba chi, no jako. Tu, omwana ya abona abona, ya wakubila angamba simu mu ofisi ya mwa. Ngatemuga receivinga, ngatemuga kuata, ngatemuga nechimu cha mwanukula. Kati chicho gama chota manyi. Osega bulunye. E choku bini. Banange haba nanyi ni company mafuneba employees haba mada. Oraba zino company za masimu. E chinane nyo bobo jukubye. Kugundi kuku customer care. Oinzo kukumingirize chinane nyo. Eda chikanga tano. Siwa chidi. Oba mukaga. Neomu nakweleza message. For 2 days nga tojidangamu. 3 days tojidangamu. Wali ya habana wata inabia kora. Ngomeza so kore na imituwa la vili oba sato oba ana. Kale wabanga tebali iyo, wata familia iyo, wabanga wane chika. Bona muno wabatituze muofisi, bada niko receiving a message za abantu. Kupabu ni mtu kutu wala manyaguamu inakobu vuna anjizi wa. Kale social media, fuka social media. Labana wabela wane wanonya viewership. Kwa mtu wo, alia ya wana abona, umana alia ya wanonya viewership. Racha watakena mufo isinga mteke ku social media. Formula mwa kwa fesiku wa kunonya viewership, nga abantu abamu. Obalala, obala feje tuba twagala gwe kufuba kulaba nze chempisa byo muto foisinga na gama banange munyambe natukiye ko mami segawa na ngama tajasobola ne echo si chagala I do what I can sisobola kugenda kugalezo office na chi but chendo zo choto so okola ngafe banna maulire kwe kutuse dobozi laba abantu alite mulowoza tituina storage tukola ngati tumaze contacting abo bantu tubakubira amasimu. Ama mune bebula anganya. Oyino mukama nze kasa ulia kulinya. Nestola baya jira vyede na bulichimu. Naka, ngena kudila, ngena kudila. Ah, na rumba ka box kwa mtu. Na mga, gwe, katuwa kenza ku social media. Kale katuwa bewe na kuyamba. Neda, bino sibi ya kulaka ku, sibi ya amani. Kubanga manya, tuwabanga bulimwezo batdoto wa labana makumi ya na. Estole we natuwa ku social media. Ngomwana, haisi wa mumbera wezi tu. Ogele tani kutuwa labana kumi na ala. Nabata nobato gudde no. Obogwa yes madensa ba obule kubana bano abayita mumbere chiche bali nokola mu kisera kadenza chete bali banje chenda woza ndisindi buli muntu one aina access ku lifestyle okugira bana chechigena maso but at least nawe wabera bakutukiride ngawala bako ku lifestyle media gwe mugambe che walaba yo umubulire omugambe nti ebintu bino obulamu bwo tebubamu muzanyo tebabusagira ko tebubamu ki omuntu okugamba waliwo abantu ababere natandika okuyita mu mbeere embi nga alina simu eno nga tebannagi mujjako ekale nga alina simu nga tebannagi mujjako nakinaki naye naabulwa engeri gy'ayinza osindikiramu omuntu gwe kiyinza okukwatako ayambibwe omuntu sindika message ne wakubadde nti abamu tebaziddamu. But try several options. Shitegira. Gama anti, segawa embera jempita mkati ngono chakoze. Embera jempita musinu unji, bambisa webat, newebat. Nae chama zima, nisawa kuyambibwa, chino na chino. Ojukote chini? Ovoisinge ndala, ndi muna SB4. Embera wet newebat. Ovoisinge ndala, shitegira. Muna ange alani, chino na chino, ovoisinge ndala. Muna yekadama TV, shitegira. Ozigerenga munana mu bantu bonna bonna toyiza bura bantu babiri bakugamba ati tukole bwetu ne bwetu nawo murukasa trying ku muntu omu oshegera bunyo namulina mu wiki na trying era koyo agenda okumaliriza okifuna bulungi nnyo inge nsonga ye oba simu ye genda omujjibwako nga mu butuufu tetuyina otuyiza kutandikira nawo kati nga malayo songa ate bwabe nange ensonga yajiwadde ku bantu benkumenyedde ab'enjawulo. These bloggers boga sabalaba nti banange ne story egenze ku social media etunze fuse y'amaanyi erina wetuuse bajja situkiramu nabo bagibuukire onansonya okukozesa ekigambo oba kale nabo bagiyingire anene okuyingira si kirungi oba nabo bagikole nga buli omu abeesinga ku ddoboozi ly'oyo muki. Naye abantu balina ngeri gye bagenda kukolera story na jingiramu. Tebalina ngeri gye bagenda jingiramu story eyo na jikolako buli kimu. Ngeddoboozi balina limu lya segawa
Oshagira. Leka doa wena tiba kuyambia mchisele icho. Gwere kawabewe mandu seme kolachi. Ete gulwa tu. Angole story. Oshagira nga nga nomu na rajikozi ichi. Nomu na rajikozi, nomu na rajikozi. Baja kusitu kilamu. Mugwanda webanga ina embassy. Mugwanga ina Saudi. Obuja kuyambi. Waneba nange. Abantu mchimanyi. Nti omuntu sometimes okuyambi wa. Wetagisa sente, wetagisa buli kimu. Kitegera bunnyo. Ari notya okujja mauli lwa ku social media. Bantu bangi nnyo abayambiddwa through social media. Omuchara na manja janati. Yeja ku social media. Nebitako kale bibera bibi nnyo. Te yakomawo. Yakoma mu gwange da Uganda. Kitegera bunnyo. Bantu bangi nnyo balabyeko. Abayambiddwa Shadia wamulaba. Oshegera bakamabe bali eno bamuze no bamuzeri baga no muwasalere bichi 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 simamba sudo mwana. Social media si ya muyamba. Tuwama na mga antikale katoe ku social media. Oshige ila chino na chino na chino. Nechikolachi. Nechikolachi. So, nabantu. Wabanga tuwe na option. Katoe na chakuza. Funa abantu. Abageno kutoa ku social media. Tokeza kumuntu omu. Ngeza kwa kono. Wajina atulika. Dejagena maso. Wajina mtuwa kasoebe kubana simu. Kubana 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 kubana. Newa wajirina. Nga. Nkoso saa ye mutabuti. Oya ina kusala magezi chiku. Na henga alimu mbele nye gilizibu. Hale katolaba. Buli muntu ya manyogu sungu wene mbele ze zaitamu. Chendoza ntipobela mugu wange itali yu. Oya ina kukuzi sanyo bukaka mna mkuminkizi. Umayi mnumu abantu abagama banabwe mwamwala buota mtabu kila kumanyi. Ejo nafe wanene Uganda. Abantu baine ndoze gama antino. Umukazi wota mkuba mu. Akumanyi. Neba meka. Awakuwe kubakazi. Na wakazi nebaba diza. Nobanga omukazi wa mujjamu linyo na kujjamu eliso. Saliyo chimani. Kera kumachoka ya mchala umunani. Si chimani kuwaza siyomba. Yes. Oshegera. Katitowa muno advice. Olokuwa waino mwala bomu kakamu. Oshegera. Nga sobolo kuuliliza. Na agamba guni ya ngambia wati na uliliza. Muna ya gende kumosa jaringe ya lienu numba. Wabe ya rumu numba. Muna ya mutabu kire. Hey, wamalo muga mbabia muga manoli ya muga muke ajeye jisu. Simu. Sali. So, chengaza kwa bagama. Tubeleba kaka mumini mje tukola. Na ichilala, tukitulo oze. Nga tutuna looza kula gintu bimu. Narona matino katitutula kwa mchara Doreen. Mchara Doreen, by the way, abantubebu uza, andoza kumbeda, jarimu. Na ye, mweno case, na ye ya yambi wabuati. Oshigira. Ntije ya jia yogira. Ushegira, yari ayogira. Katika akati, mwebale kwa kumina kuyugana na lifestyle, mwebale kugobele na kulaba bulichintu. Yes. Tukenda kubanga tuwa updating every single one. Singa, mufayo. Na hee, mwekende leze, mwebeleba kumomchalo yo, tukalaba ngele jetu inzo kukongelo communicating wamu na hee, nengele jahizo subula ukubanga yambi wamu. Mwebale nyo kubanga mwebele da, zesa lina sifa kumata kumira. Mwebele, msule bulunji, msive bulunji, mwebele nuchi.